Hallelujah. Mukama yeebazibwa abooluganda. Mbalamusizaako nnyo mwenna ne mu makya g'olwaleero. Twongera okugulumiza Katonda ku lw'ekirabo eky'obulamu. Mukama akyabadde wa kisa gye tuli. Akyatuganyizza okulaba okusaasira kwe, okulaba obulungi bwe wakati mu buli mbeera. Waliwo etubeera nga byonna birungi, waliwo etubeera nga tusomoozeddwa, naye Mukama mulungi, tetukyalina ekirabo eky'obulamu. Katonda waffe aweebwe ekitiibwa era agulumizibwe ku lw'obulungi bwe, ku lw'ekisa kye ekingi. Asigadde ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna, ne wakati mu mbeera ng'ensi eyuuguuma. Asigadde akyatudde ku nnamulondo ye era nga ye nannyini buyinza obwenkomeredde. Ye nannyini buyinza obwenkomeredde. Ekibuuzo kye sitera kubuuza kwe kugamba nti God where are you? Asigala waali era waali, oba by'amasanyu oba bya nnaku oba byakweraliikirira oba by'amaziga, asigala waali. So Oprah nkulamusizaako nnyo, weebale kubeera ng'otuuse era mulimu gw'okola mukulu ogw'okukoowoola bonna abataliiwo. We have taken some times without fellowshipping here at the prayer watch. Olw'ebingi ebitutwalaganya, olw'ebingi ebyetaagisa okukolako wano na wali, naye Katonda waffe aweebwe ekitiibwa, oyo akyatuwadde ekirabo eky'obulamu. Ne mu byonna bye tuyitamu tukkiriza nga Katonda ajja tuwanguza, ajja tusobozesa. Naye bwe ndabye enduddewo okutuuka okwogerako okujja ku prayer watch, okubeerako nammwe, ate ne ŋŋamba nti temuleke okweraliikirira endogoyi, ate ne mweraliikirira omusumba wammwe, ye ali ludda wa, yalazeewa. Nti ali mulamu. Katonda akyatusaasidde. Abalwadde be tulina, Mukama akyabakuumiddemu obulamu, era tukyali hopeful nti Katonda ajja kukola ebyekisa. Kyemanyi abantu bangi notifications zino mu systems z'amasimu zimanyi okuvaamu, zeetaaga okuresettinga and so on, naye tetuyinza kusuula nsonga ya kusaba wakati mu kugezesebwa kwe tulimu ng'abasumba bangi bali down. Many pastors are struck down. Naye omuwandiisi Apostle Paul, one of my best writers, awandiika n'agamba nti even when we are struck down, we are not destroyed. Nti tumegebwa ne tuteekebwa wansi naye ne tutazikirizibwa. So ku basis eyo wensena amaanyi agaŋŋamba nti tweyongere tutambule. Lwe lugendo lwe tutambula, luba lugendo lwa bisomooza, luba lugendo oluyitamu ebyokusomoozebwa bingi, naye ate ye Katonda atuwanirira, atusobozesa, atuwanguzisa. N'olw'ensonga eyo tujja kusalawo okuyimirira, tujja kusalawo okweyongera mu lugendo. Mu kyawandiikibwa ekyo ndowooza ka tukisome, nja kukomawo kyandikibwa kye njagala amakya g'olwaleero kiri mu Isaaya 35, naye katusooke tugende mu kyandikibwa ekyo ekiri mu Bakolinsi ekyokubiri essuula
eyokuna olunyiriri lwa 8 ya sura ya 4 olunyiriri olw'omunaana. Mwebale nno mikwano abasharinga abalayikinga, mwebale okubeerawo. Mukama abawe nnyo omukisa. I know we came a little late, naye ngambye bwenna n'olwaleero luleme kuyitawo nga tetuyimiridde nga tetukoze kye tulina kukola. So kwe kugamba katusookeko ate tubeereko ffenna, then bwe tunaamala tunaagenda ate ne tukwasaganya ebirala. Kyandikibwa tuli mu Bakolinso 2 essuula eno ey'okuna. Omuwandiisi omutume wa Kristo Apostle Paul owooluganda mu Kristo alina ebigambo by'atuwandiikira eby'okutuzaamu amaanyi, eby'okutuzimba mu lunyiriri luno Bakolinso 2:4. Kantandike n'olw'omusanvu njagenda ku lw'omunaana paka ku lw'omwenda ng'agambye bw'ati. Agambye, but we have this treasure in jars of clay to show that this all-surpassing power is from God and not from us. Mbu tulina ekyobugagga kino mu bibya eby'ebbumba. Kikyayita ekyobugagga. Ekyobugagga kyayogerako ye gwe nange okubeera nti Kristo atudde mu mitima gyaffe. Bw'oddayo waggulu ku lunyiriri olw'omukaaga agamba, for God who said, let light shine out of darkness, made his light shine in our hearts to give us the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. So Kristo kyekyobugagga ekyogerebwako wano, era agamba naye ekyobugagga ekyo tubeera nakyo mu bibya bya bbumba. Petro akulikayo yonna gy'obadde manyi Oprah abasaggula n'abumalirivu oyo bamuyita in charge of chief protocol, abanoonyayo chief of protocol. Okay, rest naye wuyo atuuse. Mukama aweebwa ekitiibwa wonna gy'obasaggudde gy'obajje. Mukama tumuwa ekitiibwa, tumugulumiza. Mwebale kutwegattako, mwebale kutuuka. Balamusiza Becky, Petra, Oprah, Resty, so and everyone that is joining So tuli mu Bakolinso ekyokubiri essuula ey'okuna olunyiriri tusomye ntandise na luno olw'omukaaga nga lugamba nti, for God who said let light shine out of darkness made his light shine in our hearts to give us the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. Netugamba nti ekyobugagga ekyogerebwako, the treasure ekyomuwendo ekyogerebwako mu ssuula eno ye Kristo oyo atuula muffe, era bunenjiri ey'ekitiibwa. Bayibuli ye lwaki tetusoma? Tusome olunyiriri olwokuna lugambye bwe luti 2 Corinthians chapter 4 verse 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Bakolinso ekyokubiri essuula 4 olunyiriri olwokuna tutandikirawo paka ku lw'omwenda. Lugambye bwe luti, the God of this age has blinded the minds of the unbelievers so that they cannot see the light of the gospel of the glory of Christ. Mbu Katonda ow'emirembe gino, si God, not God the Almighty, naye Katonda ow'emirembe gino, the God, tuli mu 2 Corinthians chapter 4 verse 4, tutandise ne verse 4 tugende lumu paka ku verse 9. Agambye, the God with the small letter, the God of this age has blinded the minds of the unbelievers so that they cannot see the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God. Nti Katonda w'emirembe gino yaziba amaaso
yaziba amaaso ag'abatakkiriza obutasobola kulaba ekitiibwa obutasobola kulaba kitangaala kya njiri eky'ekitiibwa ekya Kristo. Olunyiro olwokutaano n'agamba, for we do not preach ourselves. Si ffe tweyogerako, tetuli mu kwebuulirako. But Jesus Christ as Lord. Enjiri yaffe yeeno nti Yesu Kristo ye Mukama. Eno yenjiri yaffe. Guno gwe mutwe gw'obubaka bwe tugabana nammwe. Guno gwe mutwe gw'enjiri gye tuleeta gye muli. For we do not preach ourselves, but Jesus Christ as Lord. Kyetugezaako okubannyonnyola, kyetugezaako okubategeeza nti Yesu Kristo ye Mukama. Yesu Kristo ye Mukama. And ourselves as your servants for Jesus' sake. Naffe mutumanya lwakuba tuli baweereza gye muli ku lwa Kristo. Kale y'ensonga lwaki tweyanjula nti amannya Sakira Ronald. Naye senga tekibadde ekyo sitaalibadde sinna bwe nkikola. Naye ffe mutumanya olwa Kristo. Olwa Kristo gwe tubuulira nti ye Mukama. Ye Mukama. Kristo is Lord. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Not any other God. Not any other image. Not any other picture. Yesu Kristo ye Mukama. Yesu Kristo ye Mukama. Era naffe mulyoka mutumanya ng'abaweereza be. Fe position yaffe yakubeera baweereza be. Position y'obukama ye. For him is the Lord. Fe tuli baweereza buweereza ku gyali. Olwo nno naffe mulyoka mutumanya. Olunyiriro lw'omukaaga ne litugamba, for God who said let light shine out of darkness made his light shine in our hearts to give us the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. Nti oyo yagamba omusana oba ekitangaala kyake okuva mu kizikiza, bw'atyo kyava yalagira ne Kristo okwakira okumanya kwa Kristo n'ekitiibwa kya Katonda okwaka gye tuli mu kubeerawo kwa Kristo. Olunyiro lw'omusanvu. Wetegerezanga nnyo Bible readers, ntero kibagamba, wetegerezanga nnyo after reading a line of scriptures, n'osanga statement eno wakati mu nnyiriri ng'egamba naye weewaawo tulina omusana ogwayaka gye tuli, tulina Kristo eyajja gye tuli, tulina Kristo atuleetedde okumanyika, tulina Kristo gwe tubuulira nga tutegeeza buli muntu nti oyo ye Mukama. Oyo ye Mukama. So naye n'aleeta ekigambo wakati mu nnyiriri ng'agamba naye newankubadde nga tubuulira Kristo, newankubadde nga omusana gwayaka gye tuli, newankubadde nga ekitiibwa kiri gye tuli, naye but we have this treasure in jars of clay to show that this is all surpassing power is from God and not from us. Mbu naye tulina eky'obugagga kino, eky'obugagga eky'okubeera nti Kristo atudde mu mitima gyaffe, eky'obugagga eky'enjiri eno ey'ekitangaala, eky'obugagga kino eky'okubeera nti Kristo, Yesu Kristo ye Mukama. Eky'obugagga ekyo mbu tulinakyo naye mu bibya bya bbumba. Tubeera nakyo, tutambula nakyo mu bibya bya bbumba. Kikyayita ebibya eby'ebbumba. Ebibya eby'ebbumba gy'emibiri gye twambadde. Ffe abambadde omubiri n'omusaayi. Apostle Paul ebigambo by'akozesa. For we who are still putting on the flesh and the blood. Mu mubiri guno n'omusaayi gwe tukyayambadde olwaleero mutuddemu eky'obugagga kye bayita Kristo. Oyo gwe twakkiriza. Oyo gwe twakkiriza, gwe twasembeza. Bayibuli egambye nti bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Ffenna abaamwaniriza
to all that received him, he gave the right to become the children of God. That is John chapter 1, verses 12. He gave them the right to become children of God. We received him. Twamwaniriza bwe yakonkona nga kubikkulirwa 3:2 bwagamba nti ndi ku mulyango nkonkona, anaggulawo omutima gwe n'ayingira n'alya wamu naye. So wakati ku mulyango g'akonkona, there are those amongst there us, you, that opened the door, and we received on him. And we welcomed him. Ne tumwaniriza mu mitima gyaffe n'ayingira. Enjiri ey'ekitiibwa ekitangaala ne kyaka mu ffe. Naye agamba nti eky'obugagga ekyo ekya Katonda okutuula mu bantu abalina omubiri n'omusaayi tubeera nakyo mu bibya bino eby'ebbumba. Ebibya by'ebbumba gy'emibiri gye twambadde, bibya bya bbumba. Abooluganda, emibiri bibya bya bbumba. Bibya bya bbumba, bibya bya clay, made out of clay. They sustain our that life. They sustain, giwanirira ekitiibwa ekyo, giwanirira eky'obugagga ekyo for a temporary life, for a temporary moment. Waliwo ekiseera bwe kituuka ekiseera nga ebbumba likooye, ng'ebbumba liremereddwa. Ebibya eby'ebbumba byatika. Ebibya eby'ebbumba bikoowa. Ebibya eby'ebbumba bikoowa. Kizimbe bakizimba ne kiyiika. Kibya kya bbumba. Ebibya eby'ebbumba bikoowa. Ensuwa ebeera awaka for years. Naye etuuka ekiseera n'eyatika. Kibya kyaki? Kya bbumba. Kibya kya bbumba. Nga bw'olaba eggi bwe litula mu kisosonkole ky'eggi. Eggi nga litudde mu kisosonkole ky'eggi. Eggi nno kirala ku kisosonkole. Naye kyenjagala okujjayo kwe kubeera nti eggi, enjuba eri etuula mu kisosonkole. Ekisosonkole bbumba lyatika. Bwe kyekoona ku kisenge lijja kwatika. So that is the kind of life we move with. Naye omuwandiisi atugambye we have that treasure. We have this treasure of Christ abiding in us. Kristo okutuula mu ffe. Ekibya kino kya bbumba, naye eky'obugagga ekyo tuli nakyo. Katonda yeewuunyisa engeri gy'oteeka ekintu ekiri so expensive, so valuable, n'okiteeka ate mu bbumba. Naye oyo ye Katonda. Enkola ze zeewuunyisa. Enkola za Katonda zeewuunyisa. Addira amafuta agagula obuwanana n'agasonseka wansi mu ttaka. Oyo ye Katonda. Enkola ze zeewuunyisa. Addira zaabu ne ffeeza abaana b'abantu gwe bayaayaanira n'amuteeka kilometers mu ttaka. Ne bagamba fuuti 100 wansi, fuuti 80 wansi, fuuti 50 wansi. Naye ng'ate bya bugagga, ate bya muwendo. Bw'atyo kyava ddira eby'omuwendo, eby'omwoyo, n'addira Kristo, n'addira okumanya okwo, n'addira amagezi ago, n'addira ekitiibwa ekyo, n'addira eky'omuwendo ekyo, n'akiteeka mu bbumba, n'akiteeka mu mubiri gwo, n'akiteeka mu mubiri gwange. Naye nga tetwerabira, omuwandiisi atugambye temwerabira. Ffe tuli bibya bya bbumba. Kiki kyayagala? He is calling our mind to attention. Ayita endowooza yaffe ekomewo, esseeyo omwoyo. 1, kitugema obutaba na malala. Ti olw'okuba wafuna Yesu wamala. Olw'okuba wafuna Yesu n'olwekyo abantu obasiimulizaako ttoomi. Olw'okuba osabira abantu ne bawona, n'olwekyo gw'olaba owulira oli wa kitalo. Please remember, oli mu kibya eky'ebbumba. Oli mu kibya kya bbumba. Olw'okuba wafuna ssente owulira ng'oli wa kitalo, oli wa njawulo, oli w'amaanyi nnyo. No, remember, tuli mu kibya eky'ebbumba. Kitegeeza ki? Anytime it can break. Anytime it can break. So, therefore, be cautious. Be cautious as we live life. Nga tutambula mu lugendo olw'obulamu. Be humble. Katonda atuyita okubeera abakkakamu. Atuyita okubeera abeetoowaze. Abekkakamu.
ye Yakobo alina ne watuuka wawandikira n'agamba nti mutuukenga ku ddaala nga na buli kyonna ekyessanyu mukibalamu okuba amaziga nga mukibalamu okuba amaziga. Naye is calling us to a humble life. Agamba mulina Kristo. Bwe tubeera ne Kristo tuba tuweereddwako obuyinza obulala. Bwe tubeera ne Kristo tubanga abantu be bawa sense endala. We have another sense that was added to us. Endaba endala, we have another attitude that was added to us. Endaba gye tulabamu ebintu ffe abalina Kristo yanjawulo kuba n'abatakkiriza baayogeddeko nti Katonda w'emirembe gino, the God with the small letter God, small God, the small God that governs this generation, that governs this world. Oh, Katonda oyo afuga this age. Tuli mu age eri mu mikono gya Katonda ekifuga ensi, the spirit that controls the world. That is the era we are in. Ye era gye tulimu. Mbwe ekyo kyo Katonda ekyo kye kikola kwe kublindinga, kwe kuziba amaaso g'abatakkiriza, okubalemesa okutegeera ne bwe twogera ebigambo bino, okubalemesa okutegeera ekigambo eky'obulamu. Yesu alangiridde mu Yokaana essula ya 14:6 n'agamba nze ekkubo, amazima n'obulamu. Is the way, he is the truth, and is the life. Naye temwerabira nti ensi yonna mu bunene bwayo yonna tesobodde kufuna bulamu. N'olwekyo tugulumiza Katonda, weebaze Katonda nti mu bangi Katonda w'ensi eno be yablindinga toliimu. Katonda somehow somewhere yakutolosa, yakubeera, yakuyamba nga bwe yanyamba. Amaaso go, omutima gwo ne guvaako akabubi. N'otegeera ebigambo bino eby'obulamu, n'otegeera ebigambo bya Kristo, n'omusembeza. Olwaleero oli mwana wa Katonda. You are a child of God. You are a child of God. So kyavudde tugamba nti eky'obugagga ekyo, ekyokumanya Katonda, ekyokumanyibwa Katonda, ekyokuba abaana ba Katonda, ekyokuba abaweereza ba Katonda, ekyokubeera mikwano gya Kristo, ekyokutambula ne Kristo, ekyokubeera nti tulina access to the heavens. Tulinakyo, temwerabira, tulinakyo mu bibya bya bbumba. Ebibya bino bya bbumba okeera ku makya ng'omubiri gugamba ndeka, nga tolina gasitula mukono, nga tolina gasitula kugulu, nga tolina gava mu buliri. So bibya bya bbumba, friends, ebibya bya bbumba. And therefore embeera bweti nga gye tuli okuyitamu ng'eggwanga, whereby natandise okulira amawanga agagamba nti abava e Uganda temujja, bw'oba ova Uganda tojja, well, ebyo byonna bituyigiriza ki? Bitwale okukakkananga n'okwetowaza. So kyavudde atugamba mu lunyiro lw'omusanvu mu Bakolinso ekyokubiri essula 4:7 agamba, but we have this treasure in jars of clay to show that this all surpassing power is from God and not from us. Amaanyi ago agakolera mu ffe bwe twogera ekigambo ne kibeera, n'oyogera bwogezi n'ogamba eryo essabo lya jjajja ndiragira likwata omuliro, ne wayita emyezi 2 ne bagamba essabo lyasiriira, ne wayita omwezi gumu, ne wayita omwaka gumu, jjajja n'agamba ebyokusamira mbivuddemu, taata n'agamba ebyokusamira mbimaze, n'ojjukira ekigambo kye wayogera. Kyavudde atugamba nti abange tutegeere nti amaanyi ago bwe tuyimirira wano ne tusabira abalwadde, ne tusabira abantu betumanyi ne tutamanyi, ne tutuuka ekiseera ne tufuna obujulizi obw'ebyo Katonda byakoze mu bulamu bwabwe. Temwerabira ba prayer watchers. Watchers temufunanga amalala. Watchers temwenyumirizanga. I beseech you by the mercies of God. Tulemenga okwenyumiriza, tulemenga okwerabanga ab'ekitalo, tulemenga okwerowooza that it is all about us. It is not the speciality of our online church and a prayer watch nti tuli ba kitalo, fe tuli banjawulo nnyo. No, si bwe kiri. But Katonda akikola, akuyisaamu ekirooto, n'olaba ekirooto n'osaba ne kibeera nga bwe wasabye. Akuyisaamu obubaka obw'omuntu omulala n'omulagulako bye wamulaguddeko ne bibeera nga bwe wabiragudde.
akuyisaamu ekigambo ekyobulamu eri omuntu omulala n'aweebwa omukisa era n'avaawo ng'agamba neebaza Katonda ku lw'obulamu bwo kubanga ebigambo bye waŋŋamba byankolera, ebigambo bye waŋŋamba byali by'amazima, ebigambo bye waŋŋamba byentambuliddeko n'okutuusa olwaleero. Teweerabira when those praises come your way, ng'abantu bakutendereza, ng'abantu bakusuuta, ng'abantu bakuwaana, teweerabira nti pino ekyo kiriwo gw'osobole okumanya nti amaanyi agakolera mu ggwe tegava gy'oli wabula gava eri Katonda, gava eri omuyinza w'ebintu byonna, gava eri Katonda atatuleka. Yasazeewo, yalonze, n'asalawo okukolera mu ggwe, n'asalawo okukolera mu nze. Ffenna tulina emirimu Katonda gy'akolera mu bulamu bwaffe, buli omu ku levo ye, buli omu ku levo ye. Nkubuulira mazima, abamu muganye buganyi kukkiriza Katonda kukola, naye abamu ku mmwe ne mu mirimu eyo gye mukolera Katonda yabayitumayo mulabise ekitiibwa kye excuse me, mulabise ekitiibwa kya Katonda nti mubasabire. As you pray for those people. Pray for those people. The things you decree and declare will come to pass in their lives. Bayibuli egambe mulangirire ekigambo, ne Katonda n'akwata ekigambo ekyabaweereza be n'akituukiriza. Lwaki? Kubanga kigenda kumuleetera ekitiibwa. Kigenda muleetera ekitiibwa. Therefore kyavudde atugamba nti abange kino kiriwo tutegeere nti siffe. Omuwandiisi wa Zabbuli yawandika n'agamba siffe ayi Mukama, naye erinnya lyo liweebwa ekitiibwa. That is the kind of language gye tulina okuba nayo. It is the kind of behavior that we ought to work with. It is the kind of character. Kubanga olulimi tuba nalwo, ebigambo nga tuli balungi mu kubyogera, naye behavior yaffe, character yaffe neta portraying kulaga nti it is all about you God. Mukama ye gwe. Igwe sinze, simanyi gange, si kitiibwa kyange, si kufuba kwange, but you God. Naye gwe Mukama. So, kyavudde atugamba, but we have this treasure in jars of clay to show that this all-surpassing power is from God and not from us. Not from us. We should always deny, not from us. Yes, Petro atuwadde olunyiriri luli mu Zabbuli 15 olunyiriri olusooka. So, agambye all the surpassing power, the power that breaks through walls, that we pray from here and people are touched wherever they are. That we pray from here and God intervenes and does things miraculously. Nakola ebintu mu ngeri ey'ebyewuunyo. That power is not from us. Siteekeddwa kulimbibwa. Toteekeddwa kulimbibwa. Always remember that power comes from the Almighty God. Comes from Him. Kyavudde atugamba mu lunyiriri oluddaku n'agamba okulaga nti tuli bibya bya bbumba, naye ng'ate ebibya by'ebbumba bino bituddemu amaanyi agatali ga wano ga ku nsi. Bituddemu amaanyi agatali ga mubiri, bituddemu amaanyi ag'obwakatonda, bituddemu amaanyi agasukkuluma ebintu, amaanyi g'oku nsi. Kyava akuleta verse 8. Verse 8 to demonstrate for you what he is saying in verse 7. Kubanga verse 7 agambye, 1, they are vessels of clay. 2, in the vessels of clay, there is a power that works in those vessels of clay. Waliwo amaanyi agakolera mu bibya eby'ebbumba. Waliwo amaanyi. Olumu when we talk about power, mostly our minds runs to healing, our minds runs, ebirowoozo byaffe bidduka ku balema kutambula, ebirowoozo byaffe bidduka ku bazibe b'amaaso kuzibula, ebirowoozo byaffe bidduka ku bazibe b'amatu kuwulira, bidduka ku bakasiru kwogera. But the surpassing power that works in us far exceeds all that. Esukkuluma n'ebyo byonna bye tusobola okwogerako. Eri mu areas nnyingi, yeeyolekera mu areas z'obulamu bwaffe nnyingi ezisukkuluma ebyo byonna. The surpassing power that comes from God. Mu verse 8 kyavudde atugamba, we are hard pressed on every side but not crushed. Just think about that. We are hard pressed. Tunyigirizibwa,
tutayizibwa eruyi n'eruyi, eruyi n'eruyi, but we are not crushed. We are not crushed. Kyeki tuyamba obutabeera crushed, kyebayita crushing. Kyebayita crushing. Kyeki nga bw'olaba ebinyeebwa, the way we kusekula binyeebwa, nga bwe tusekula ebinyeebwa bibeera mpeke, naye bwe tubiteeka mu kinu tugenda obbijjayo when we have crushed them, nga tubikaabiza amaziga ne bivaamu juice, ne bivaamu butto, ne bivaamu butto. That is crushing. At times crushing can go even beyond that, nti ekibadde akacupa bakateeka mu kyuma ekicrushinga ne kabeera nga kavudde mu foomu yaako. Crushing ekujja mu foomu yo. Crushing. Naye Bayibuli egambye titutaayizibwa. Kitegeeza life experiences ze tuzisinkana nga tutambula, the life experiences ze tuyitamu tezirina busobozi, tezirina maanyi, teziweereddwa lukusa kututwala ku levo ya kubeera crushed. Ebyo ebikukaabiza, ebyo ebikugezezza ne bigeza obulamu bwo ne bireeta trials mu bulamu bwo, tebirina busobozi, tebirina maanyi kukutwala mu realm, kukutwala mu level ya kubeera crushed. They have the ability yazo zeziriwa, embeera ezo zirina ability okutaayiza, zirina ability okunyigiriza, okuwulira nga sayidi eno onyigiriziddwa, okuwulira nga eno eriyo emitawaana, okuwulira nga eno eriyo ebizibu, okuwulira nga eno nga n'agasaba tolina. Ekyo kisoboka. Ekyo kisoboka as we walk on this planet Earth. Ekyo kisoboka. Naye waliwo ekitasoboka eri abalonde ba Mukama, eri abo abaamukkiriza, waliwo ekitasoboka. Excuse me. Waliwo ekitakola ki? Waliwo ekitasoboka. Waliwo levo Katonda gy'ataganya oyo atunyigiriza. Waliwo gy'atamuganya kutuukako. Waliwo gy'atamuganya kutuukako. Waliwo ensalosalo z'atamuganya kubuuka. God measures nti ebikutaayiza kabikutaayize, kabikwetooloole, kabikulumbe in all sides. Naye wakati nga bikulumba mu all sides, Katonda alina realm gy'atabiganya kubuuka. Apostle Paul is writing to us and telling us nti mulaba embeera ezo ezibeŋŋanga, ezibaleetera okwekyawa, ezibaleetera okwetamwa, ezibaleetera okwebuuza ebibuuzo, ezibaleetera okutabulwa, nti wakati muziraba nga bwe ziri, nti okwo kunyigirizibwa, okwo kutaayizibwa, ekyo kye bayita okutaayizibwa. We can certainly say every one of us yali abaddeko mu mbeera ey'okutaayizibwa. N'owulira ng'otaayiziddwa, n'owulira ng'oweddemu amaanyi, n'owulira ng'oweddemu essuubi, n'owulira ng'akubiddwa, n'owulira ng'obulamu obugenda, n'owulira nga buli kimu kikutamye. It has ever happened. If it has never happened to you, it will happen to you. I'm not a prophet of doom, but that is a reality of life. I love facing the facts of life the way they are than denials. Abantu ze batambulira for very many years. Abantu batambulira, ekkanisa etambulira mu denials of meeting realities. With that is the ensonga lwaki when we meet the realities tumaliriza tufuuka abantu abalidde ebigambo byaffe. I just think of a pastor eyagamba ekisibo kye n'agamba ffe tetulwala, ffe tuli balamu. Era n'alangirira nga bayimiridde mu mutwe gw'ekyawandiikibwa ogugamba sirifa ndiba mulamu ne nangirira emirimu gya Mukama mu nsi y'abalamu. Ne bagifuula capital theme of their ministry, capital theme of their church. And for many years ne batambula bwe batyo. But for them, they don't believe in negatives. They only believe positives. They only confess positives. But they have slogans like, what you confess is what you possess. They are sweet. Birungi ebintu ebyo abooluganda biwulira nga biwoomera bizzaamu amaanyi, owulira nga bireeta essanyu. You just confess it and you have it. Just put right your mind, confess it, desire it, and God will give it to you in a trickling of an eye. Hallelujah. It is okay. It is okay. But we ought also to look into the facts of life. Omuwandiisi omu yayogera n'agamba nti kye bayita obulamu, what we call life, is keeping death at a reasonable distance. The ability to keep death
at a reasonable distance is life. Bulunaku olucha tulwana na kubeera nti tukuumira mwami kufa mu distance. Please, Mr. Death, be at a little distance away from my life. That's why you wake up, swallow Panadol. That's why you wake up and take in some aspirin. That's why you wake up and you eat some tomato. Why? You are trying to say, Mr. Death, be at a reasonable distance, please. Please be somewhere, please. But we do that. And we don't succeed for all the time. Well, Mr. Death, when he comes face to face with the person that has fought him for years. That is the reality of life. So therefore, we will not ever go out of the facts of life. Facts of life to just facing the way they are, the way they come. Na yecho techitujjako kubeera nti munda mufe. Bible yetugambye mukoleramu amaanyi. Mukoleramu amaanyi agatatutwala agatatuganya kubeera crushed. Agatatuganya kubeera crushed. Ezo mbeera za bulamu Bible ye Yesu kyavudde agamba nga mu Kubikulira essula ya 14 mbu nempulira eddoboozi mu lunyirindo za lwa 13 lugamba nempulira eddoboozi eryogera nga ligamba nti wandiika nti blessed are they that die in Christ Jesus. Mbu baweereddwa omukisa okutanula leero amafu abafiiramu Mukama waffe kubanga baba bawumudde mu kutegana kwabwe. Those are facts of life. Tuli mu mulembe. We are in an era where people say such messages discouraging abantu. Such messages zibalamu abantu amaanyi. Mugwemu amaanyi. Mugwemu amaanyi. Bwemba mwe babakolera ko gwa amaanyi. Mugwemu amaanyi. Na yesirina kyenfuna bwemba sibabulidde mazima. I have no reward. Have no reward even before the Christ I'm serving, the God I'm serving, even before my Lord, I have no reward. It is a time we grow, face the realities of life, face the facts and the truth. Twaule facts to the truth. Twaule bino ebitu confronting, we are hard pressed on every side. On every side. It is impossible to be hard pressed. Ngoli mukiriza, I heard of someone. Omuntu yabadde agamba, someone yaze nakola statement n'agamba, omulokole nga afa atya coronavirus. Nga Katonda wafa aliruddawa. Olwo Yesu nga aliruddawa. Ne ngamba, lwakuba it was a reported speech, I wasn't there. Ne ngamba Mukama weebale nti saabaddewo nga abyogera. Nali mubuuziza ebibuuzo nga 8. Nti afa accident, olwo Yesu tabaawo mu accident eyo. Abafa amasasi olwo Yesu tabaawo mu accident ezo. Abafa obulwadde obulala tebabaawo nga Yesu tabaawo mu olw'okubamba omuntu yafudde obulwadde obulala. And you wonder how people are reasoning. Olumu waliwo olwewuunya n'ogaana y'abantu reasoning zaabwe ziri zitya. How do they look at things? So therefore, friends, Bible yetugambye we are hardly pressed on every side. Nekino kyekyama nti olw'okuba munda muffe mutuddemu amaanyi, mukoleramu amaanyi agava eri Katonda, mukoleramu amaanyi agatava gye tuli nga ffe abaana b'abantu, mukoleramu amaanyi agatali ga bulijjo, nti olw'okuba muffe mukoleramu amaanyi ago y'ensonga lwaki we are not crushed. Yensonga lwaki we are not crushed. Yensonga lwaki sitaani buli lwatunyigiriza, lwatuoppressinga, lwatuleeta ku kisenge to the last minute n'atulagira ddala, n'atulaga nti bikanye bikomye, n'atulaga nga yali mu control. Era mumbeera bwetyo. We are not crushed. Okay, katugende ku worst state of operation. Yeah, tugende because operation pressing, I just say hard pressing. Hard pressing has levels. The hard pressing okunyigirizibwa kulina levels. Waliwo olwonyigirizibwa ng'onyigirizibwa kuba nti wasuze enjala tewafunye kyakulya, ko nakwo kunyigirizibwa. Kunyigirizibwa tewafunye kyakwambala, nakwo kunyigirizibwa. Kunyigirizibwa mu nsawo yo temuli ssente, nakwo kunyigirizibwa. Kunyigirizibwa nga walwadde, kunyigirizibwa. Kunyigirizibwa embeera ne zikukwata ne zikutwala mu kkomera, kunyigirizibwa. Kunyigirizibwa okubeera nga you are denied right to see your people, kunyigirizibwa. Okuna kusigala ku kyali kunyigirizibwa. Tusobola n'okunyigirizibwa ne tutuuka ne ku magombe, ne tutuuka ne ku bunnya,
kale tugendaawo we tugamba nti obulamu bugenze sitaani akikoze abantu. You know, there is a way people exalt the devil ne bakunyiza n'okunyiza. Sitaani kyakoze kinene nnyo bannaye. Okay, tugendaawo we tugamba nti omuntu yamunyigiriza n'amutuusa n'okumutwala emagombe, n'okumutwala mu ntaana, n'okumutwala mu nnyumba ye y'olubeerera, nti yamunyigiriza. Okay, Bayibuli yeetugamba nti even then bw'ababeera mu Kristo Yesu, even then babeera balamu. Lwaki? Kubanga oyo Yesu gwe bakkiriza, nga bwe yava mu magombe, bwe batyo bwe bajja okuva mu magombe ago, bwe batyo bwe bajja okuva mu bulamu obwo obwawo operation we batadde nga bazuukira. There is a resurrection. Even kugamba nze kankubuli njagala kugamba never accept tokikkirizanga mbu sitaani akunyigiriza nnyo olwo kati afuuse w'amaanyi. Tabangako w'amaanyi. Ne bw'atwala omuntu n'amutuusa mu magombe, sitaani asigala tabangako w'amaanyi. Tulina Katonda ow'amaanyi nti ne mu magombe atoolayo abantu n'agaba obulamu. So therefore, friends, I want to tell you, watchers, I want to tell you, it is possible okubeera ng'onyigiriziddwa, okubeera ng'otaayiziddwa mu buli side, ng'otaayiziddwa ng'onyigiriziddwa. Naye kino kye tulina okumanya nti we are not crushed. Atunyigiriza ayagala ki? Atunyigiriza ayagala tutuuke ku ddaala erigamba nti Katonda si mwesigwa. Atunyigiriza ayagala tutuuke ku ddaala erigamba nti Katonda tatuyambye. Atunyigiriza ayagala tutuuke ku ddaala erigamba nti bino tebikola. Naye naffe mu mazima gettegedde tuli ready okugamba nti our God is faithful. He is our God when it is daytime. He is our God when it is a night time. Ye Katonda wange nga biri bulungi. Ye Katonda wange nga bikalubye. Ye Katonda wange. I'll never turn to the right. I'll never turn to the left. Bwemba naleka wa Katonda babajjajjange. Nembaleka mu masabo. Nembaleka mu bigali. Nembalekayo Katonda oye yampe ekise ekireko obusamize. Ekireko obulogo. Ajja kumpanirira paka lwali ntusa mu kitiibwa kye. Ajja kuwanirira paka lwolituuka mu kitiibwa kye. Therefore, never accept the devil's statements to tell you nga Katonda bwakulese, nga Katonda bwakuvuddemu, nga Katonda bwakoze ekyewunyisa, ekibye nnyo. You know? No. His plans are good. He has good plans. His plans are perfect. For me, that's what I believe. Even to the last minute. Never nsabira omuntu n'atazuukira nga mutaddeko omukono n'atazuukira. Era still, I will still trust. I will still believe. I will still give glory to God. Give God glory to God. Because kino batugambye there is the crashing. Omulokole tebamukrashinga. I think in brief that's what we can say. Omulokole tebamukrashinga. I will speak it in Luganda. Omulokole tebamukrashinga. Ne bw'okola otya. Nga yasigadde mu kifo kye ekyobukkiriza, nga yasigadde mu lwemu ye n'atasagaasagana, omulokole tebamukrashinga. Ekyoba osaaga omulokole takrashingibwa in whatsoever form, in whatsoever way. Okay. I know our time is gone. I wanted to release you. Remember, I just wanted to come and check on you. Or else, sayagadde kubeera nga muvudde mu kweraliikirira endogoyi ne mweraliikirira omusumba wa mujiyalaze. Naye tubadde n'ebitambuza wano na wali olw'embeera eri mu ggwanga. Naye tukkiriza Katonda ajja tuyisaawo. Tukkiriza Katonda ajja tusaasira, ajja tuyamba. Oba oliawo tujja kweyongereraawo ku lunyiriri olwo. Yaleta forms nyingi. Yaleta the being pressed, hard pressed, n'agikomparinga n'agamba if hard pressed kuba kusindika. Ne bakusindika naye ng'ekisenge kye bakusindikako kiriko amaggwa bw'okituukako gakusindika. Ne ba hard pressed
hard press ne batitusa ne bakunyigiriza kutyo nagamba but even then we are not crushed. We are not crushed. Totutisa tisa. We are not crushed. So aja kuleta aleta phrase endala and we will start from there. We will start from there. This is a very powerful scripture. This is a very powerful verse. So may God bless you as we go through, as we keep praying for our friends, as we keep praying for everyone in the land, as we keep praying for everyone in the nation. Tuyinza gamba nti kati ffe virus oba coronavirus oba covid tanatukwata mbulwa kino. Nothing. Bono otugambe ongambe kikale. Exposure. I've been to hospitals. So I can't say era. I can't. It's all about God. Ye Katonda yamanyi bwakukumye. Many of you have been healed. Muonye. Nise nyika nabakwata covid najja kukwata nuwona. And nsaba Katonda asangule that morbid fear mu bantu baffe. Abantu baffe bwe bawulira covid babayiwa mwentiisa. Babayiwa mwentiisa embyenye nnyo ogenda mbyalo embyenye nnyo. So people are so bad over COVID Katonda. I don't know. But COVID is not God. Is not God. Yeah. Is not God and he will never be. We will never worship that thing. We will never worship it. We will never bow down to it. Wakati nga chikola emirimu gyakyo ng'ensalo Katonda zakipimidde tezisobola zisuka. Tezisobola zisuka. Katonda yalese covid. No. Kisobokero ddala kubanga Sitani yamulese. Naye wa operating la Katonda alinawo abantu be. Katonda alinawo abantu be and is in charge. Wa operating la Katonda alinawo obwakabaka. God has a kingdom here. God has a kingdom here. And in his kingdom, God measures parameters. Apime nsalo. Okay. Mukama tukwebaza olw'enkya y'olwaleero. Twagala okwebaza olw'ekisa kye kingi. Tukwebaza olw'obulungi bwo. Tukwebaza kubanga tuli balamu. Gubadde mukono gwo bubadde bulungi bwo Katonda ow'ejjeefu okubeerawo. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa, erinnya lyo ligulumizibwe. Tukwebaza kubanga oli Katonda waffe. Tukwebaza kubanga oli Katonda atwagala. Tukwebaza kubanga oli Katonda alina enteekateeka eri obulamu bwaffe. Enteekateeka zo nnungi n'okusinga bye tuyinza okweyagaliza, n'okusinga ffe bye twegomba, n'okusinga ebyo abasawo baffe Mukama bye bafuba okutukolera. Omuyinza w'ebintu byonna erinnya lyo liweebwe ekitiibwa, erinnya lyo ligulumizibwe Mukama. Njagala okwebaza ku lw'obulamu bwaffe, nkwebaza ku lw'abawookyazzi bonna Mukama. Buli omu waasinziira ayi Katonda ow'eggye. Tukkiriza nti gubadde mukono gwo gukyatusiikiriza. Ogukyatusiikiriza ayi Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Era ffe tukkiriza gujja tusiikiriza paka ne mu magombe guli tusiikiriza. Ne mu magombe guli tusiikiriza. Emigo gy'entaana tegiri tweganyisa Mukama. Embeera z'okubeera mu malwaliro tezijja tweganyisa Katonda. Embeera y'okubeera nti ekibya kigojebwa tekijja kutweganyisa Katonda. Tujja sigala nga twatula nti yeggwe Katonda waffe. Watwagala bwagazi n'otumanya. Bayibuli egamba watumanya nga tetunnakumanya. Watulonda nga tetukumanyi. Watusembeza. Watwagala bwagazi Mukama. Kale twekwata ku ekyo ne tugulumiza erinnya lyo. Ne tugamba Mukama weebale nga tukyalina embavu ezireekaanira waggulu. Ntuwe ekisa Mukama n'embavu nga zitugenzeeko. Mumanyi wasoboka okutuuka akaseera nga tisobola kwogera nga bwe njogera, nga sobola kuvibrating nga bwe vibrating. Naye Kabaka w'abakabaka n'ekiseera ekyo nkisabira nkiteeka mu mikono gyo obeere completely totally under control unto everyone's life. Mukama omuyinza w'ebintu byonna abakkiriza nti olugendo bwe lutyo bwe lubeera, nti olugendo bwe lutyo batambula. Mukama tusaba omukono gwo gubeerengawo eri munda okunyweza emmeme zaffe, eri munda okunyweza endowooza zaffe, obutatawuka, obutasoberwa, obutatabulwa, naye tusigale nga tugamba God is still in control. Mukama tusaba amaanyi ge twogereramu olwaleero gatubeerera ekyokuddamu, nga gatunyweza ne wakati ku bisenge, ne wakati mu kunyigirizibwa, ne wakati mu hard pressing, nga tunyigiriziddwa nga tutayiziddwa. Ye gwe gwe twesize amatya
kwetaaga olwaleero kubanga oli Katonda waffe, oli maanyi gaffe Mukama, oli kiddukiro kyaffe. Yegwe bulamu bwe twetaaga, yegwe bulamu obutubeezaawo, yegwe bulamu obutuyisaawo. Tuli balamu lwa kubeera gwe, tuli balamu lwa kubeera gwe Yesu. Tukiddamu tukyatula, tuli balamu lwa kubeera gwe. Nze ndi mulamu lwa kubeera gwe, abaana bange balamu lwa kubeera gwe, mukyala wange mulamu lwa kubeera gwe, musumba wange mulamu lwa kubeera gwe Yesu, lwa kubeera gwe Katonda ow'eggye, mukyala we mulamu, abaana be balamu lwa kubeera gwe, eggwanga likyalimu abalamu lwa kubeera gwe. Kyokka n'olwabo abawummudde, Mukama omuyinza w'ebintu byonna, Bayibuli etugambye nti w'osigala oli Mukama, even mu kufa, even in the grave, you are Lord, you are the God of this universe. Yegwe omuyinza w'ebintu byonna, yegwe yabajja, yegwe yatonda. Mukama kyeva twewa gy'oli, teva tuwanika mu maaso go ne tugamba yegwe tuli balamu lwa kubeera gwe, tuli balamu lwa mukono gwo, tuwangula lwa mukono gwo. Tetugenda kwegaana, tetugenda kuvaako, tetugenda kukyukira kugwa kkono newankubadde ogwa ddyo, tetugenda kukasinga. Far be it, oh God, for okuyisa mu kamwa kaffe ekigambo ekikasinga Katonda, ekigambo ekigamba nti Mukama oli luddawa, ekigambo ekigamba nti Mukama otulese. Tumanyi okubeerawo okwo nga tukuwulira, tumanyi okubeerawo okwo okubeerawo ne bwe tuba tetulina kye tuwulira. Omuyinza w'ebintu byonna, erinnya lyo liweebwe ekitiibwa, erinnya lyo ligulumizibwe. Yegwe Katonda eyatwagala, yegwe Katonda eyatusembeza. Ogambye eky'obugagga ekya Kristo Kabaka ow'ekitiibwa kitudde munda mu ffe, kitudde munda mu ffe, ffe banafu Mukama, ffe abalemererwa, naye eky'obugagga kyo mu ffe mwekiri, ekyo ekitutwala mu bulamu obutaggwaawo, eky'obugagga Kristo Yesu ow'ekitiibwa, oyo gwe wasalawo n'otuuza mu ffe Mukama, ebibyo ebinafu, ebibyo ebyebbumba. Mukama omuyinza w'ebintu byonna, erinnya lyo litenderezebwe, erinnya lyo liweebwe ekitiibwa Mukama, erinnya lyo ligulumizibwe. Maanyi gaffe Katonda ow'eggye, omuyinza w'ebintu byonna, gwe Katonda gwe twesiga, ye gwe atuyamba, n'olwaleero n'otuyamba, n'olwaleero n'otuyisaawo. Kabaka w'abakabaka, tujja amaaso gaffe ku bitunyigiriza, ku bitusuppressinga, ku bihard pressing obulamu bwaffe, obuyibi hard pressing endowooza zaffe, ebi hard pressing ensi yaffe ey'omwoyo, waliwo ebi hard pressing Mukama, naye twesize gwe Katonda ow'eggye. Naye twesize gwe Yesu, naye twesize gwe omuyinza w'ebintu byonna, naye twesize gwe maanyi gaffe, naye twesize gwe kiddukiro kyaffe, naye twesize gwe buyinza bwaffe Mukama, nga tukkiriza nti onootuwanirira, nga tukkiriza nti onootuyamba, nga tukkiriza nti onootukolera ebikulu, onookola ebyewuunyisa wansi w'enjuba Mukama, omuyinza w'ebintu byonna. Omukono gwo nga gugoloddwa, omukono gwo oguwonya ogusumulula, omukono gwo oguyamba Katonda ow'eggye. Kyenvudde nsaba Bekaayi Katonda ow'eggye, buli mmeme na buli mutima gubaguke okukowoola erinnya lya Mukama, okukowoola Katonda ataggwaawo, okukowoola omuyinza w'ebintu byonna. Wabeerewo okubaguka nga tujja amaaso gaffe kw'ebyo ebitunyigiriza, tujja amaaso gaffe ku kunyigirizibwa kw'endwadde, ku kunyigirizibwa kw'ebisoomooza ebiyita mu mubiri guno, ebiyita mu kibya ekyebbumba, ekibya ne kinafuwa, ekibya ne kyemulugunya, ekibya ne kikaaba, ekibya ne kiyitamu obubalagaze. Naye gwe n'osigala ng'oli Katonda, naye gwe n'osigala ng'oli Mukama, naye gwe n'osigala ng'otudde ku nnamulondo gw'oli nannyini buyinza akola byonna. Katonda ow'eggye, kyerivudde tugamba katuyimusa amaaso gaffe gy'oli. Omuwandiisi wa Zabbuli akyogedde lunywi n'agamba, nayimusa amaaso gange eri ensozi, naye okubeerwa kwange kunaavanga eri Mukama. Kale ayi Katonda ow'eggye, naffe ng'eggwanga nga tuyimusizza amaaso eri coronavirus, ng'abantu bakola buli kintu, abantu bali mu kunywa buli kintu, abantu balikola buli kintu ekibagambibwa, okufuba weekuli, abasawo bafuba, abantu bafuba. Naye Katonda omuyinza w'ebintu byonna, wakati ng'amaaso gatunuulidde ensi bw'etambula, amatu ng'amaaso gatunuulidde ebintu nga bwe bigenda mu maaso, okubeerwa kunaavanga eri Mukama, okubeerwa kunaavanga eri Mukama, okubeerwa kunaavanga gy'oli Yesu, kunaavanga gy'oli omuyinza w'ebintu byonna, Kristo omwana wa Katonda omulamu, binaavanga gy'oli gwabeera omulamu ennaku zonna. Yesu Kristo, tusemberera gwe Mukama, tusemberera namulondo ye yekisa, tusemberera namulondo yo tubeere Mukama
Oyinza w'ebintu byonna yegwe maanyi gaffe Mukama yegwe bulamu bwe twetaaga yegwe maanyi gaffe Yesu yegwe bulamu bwe tunoonya yegwe maanyi gaffe Taata yegwe maanyi gaffe Katonda ow'eggye omuyinza w'ebintu byonna erinnya lyo liweebwa ekitiibwa erinnya lyo ligulumizibwe Mukama mu masekkati gaffe ng'otuwa endasi ng'otuwa embavu mu nda zaffe Katonda ow'eggye obutasagaasagana obutatya kintu kyonna obuteetalikira kigambo kyonna naye tutunuulire gwe Mukama atatuganya kubeera crushed. Oh God, you are the God that does not permit our lives to be crushed. You do not permit, oh my God, you have never permitted our spiritual life to be permitted to be crushed. Oh Lord, mulinnye lya Yesu omwana wa Katonda omulamu igwatuwanirira yegwatutaasa yegwatuyamba yegwatuwanirira tukyukidde gy'oli Mukama tukyukidde gy'oli Yesu tukyukidde gy'oli ayi Katonda tukyukidde gy'oli kabaka w'abakabaka ku lw'abasumba baffe tukyukidde gy'oli Katonda ow'eggye ku lw'abooluganda abanyigirizibwa tukyukidde gy'oli Katonda omulamu tukyukidde gy'oli kabaka ow'ekisa tukyukidde gy'oli Mukama ku lw'abaana baffe abanyigirizibwa tukyukidde gy'oli Katonda ow'eggye leeta okuwonyezebwa leeta okusumululwa Mukama omuyinza w'ebintu byonna leeta okusumululwa Katonda ow'eggye erinnya lyo liweebwa ekitiibwa erinnya lyo ligulumizibwe Mukama tuyambe Katonda ow'eggye obutawuliriza maloboozi malala naye tuwulirize gwe Yesu naye tuwulirize gwe Mukama omuyinza w'ebintu byonna erinnya lyo lyoka ligulumizibwe mu masekkati gaffe mu bibuga w'otutadde mu byalo gy'otutadde olina ensonga mu lokodawuni eno Katonda ow'eggye gye tusindikiddwamu tuwe ekisa ekikusemberera tuwe ekisa ekinoonya amaaso go tuwe ekisa ayi Katonda ow'eggye ekibeera abo w'obeera Mukama omuyinza w'ebintu byonna baka ebigambo by'oyogera Taata ayi Katonda ow'eggye Taata weevu eno Mukama gye tuli okuyitamu etutwale mu weevu egenda okuleeta okudda obujja egenda okuleeta revival egenda okuleeta okudda obujja egenda okuleeta Mukama amaaso gaffe okukyuka okuva ku basawo amaaso gaffe okukyuka okuva ku basawo okuva ku bantu bye bayinza okukola Mukama amaaso gatunuulire gwe ekkanisa eddemu eyambala amaanyi abooluganda bambala amaanyi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nga tutunuulidde gwatalemererwa nga tutunuulidde gwatuyamba nga tutunuulidde gwatusobozesa Oyinza w'ebintu byonna yegwe kiddukiro kyaffe yegwe bulamu bwaffe Mukama tusazeewo okwewa gy'oli tusazeewo okunoonya gwe Mukama tusazeewo okunoonya gwe Yesu tusazeewo okunoonya gwayi Katonda erinnya lyo liweebwa ekitiibwa erinnya lyo ligulumizibwe lyevudde tukuyita Omunazaalesi lyevudde tukukoowoola gw'amaanyi agafugira mu ffe gw'obuyinza obufugira mu ffe obutatuganya kumenyekamenyeka kubanga ekitulumba kyali agadde kitutemeteme kyali agadde kitusaleesale bufi kyali agadde kitumalewo bumazi oba kisoboka kyali tugayiza oba kisoboka kyali kitwadde mu kyuma ne kitugaaya bugaaya naye Mukama tokiganyiza Katonda ow'eggye kyevudde tukwesiga nga tugamba Mukama yongera otwambaza amaanyi yongera otwambaza obuvumu yongera otwambaza okumalirira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omukono gwo ogw'enjawulo omukono gwo ogw'amaanyi ayi Katonda ow'eggye gweyoleke gye tuli Mukama gweyoleke mu ngeri ez'enjawulo gweyoleke mu buyinza obw'enjawulo ayi kabaka w'abakabaka tunaakugulumizanga Mukama tunaakugulumizanga ayi Katonda tunaakugulumizanga Yesu tunaakugulumizanga Katonda ow'eggye tunaakugulumizanga Katonda abikola tunaakugulumizanga Katonda abisobola tunaakugulumizanga mu maanyi go Mukama tunaakugulumizanga mu buli nsonga na mu buli kigambo Yesu mu buli kigambo kyonna Mukama tusabye Katonda ow'eggye okubeerawo okwo Mukama kwekuba kwetooloola let the angels of God beka bamalayika ba Katonda basiisire okwetooloola abalondebu basiisire okwetooloola Mukama ababanyigirizibwa abamalayika bo Mukama bamalayika bo Yesu enkya y'olwaleero beka spiritual realm zikyuke Mukama obwengula bukyuke ensi y'omwoyo ekyuke mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye obwengula okukyuka tusaba obwengula okukyuka ayi Katonda ow'eggye buli myoyo gyonna emyoyo gy'okufa emyoyo gy'emagombe egitambulira mu realm ez'abantu abanyigirizibwa ez'abantu abali ku bitanda ez'abantu abayita mu mbeera ey'amaziga ey'obuyinike tuyimiridde mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ayi Katonda ow'eggye remuzi zaabwe tuzikiriyalinga mu linnya lya Yesu tuzigobamu buli kizikiza kyonna tuzigobamu buli maanyi ag'emagombe tuzigobamu buli ekyegulumiza tuzigobamu buli bubi bwonna ayi Katonda ow'eggye tuyimusa abasumba baffe tuyimusa omusumba Stephen Senfuma ayi Katonda ow'eggye tomuwaayo gy'oli Taata ku hospital bed worry nkwegayire Katonda ow'ekisa leka spiritual realm ye efulume mu
buli myoyo emibi efulumemu buli manya gakizikiza ayi Katonda w'eggye eky'emyoyo ekyogera ebigambo ebitakwatagana ekyogera amawulire agatali matuufu obulamu bwe Katonda w'eggye Mukama togiganya tukisiguukulula tukyambula obuyinza n'obufuzi mu linnya lya Mukama waffe Yesu bamalayika ba Katonda baweereze ererwemuye baweereze ayi Katonda w'eggye eri omutima gwe kabaka w'abakabaka eri abaana be Katonda w'eggye eri omukyala we Mukama eri ekkanisa abooluganda mu kkanisa bawanirire abali mu Uganda abali ebweru wa Uganda abali ebweru w'amawanga Mukama omuyinza w'ebintu byonna omukono gwo gugololwe omukono gwo gulokole omukono gwo gusumulule ayi Katonda w'eggye tunakugulumiza Mukama nga bwe tukugulumiriza wakati mu mbeera eno nayi Katonda w'eggye bwe tunakugulumiza ng'omusumba oyo Mukama omusumba Stephen Senfuma ng'afulumye ayi Katonda w'eggye ng'afulumye eddwaliro eryo Mukama omuyinza w'ebintu byonna tusaba ayi Katonda w'eggye nga tusarendalinga mu maaso go nga tuwelokaminga ekyama ky'okwagalako the will of God. The will of God, the will of God, the will of God that the devil has no right over. The will of God that the devil has no hand. Oh God, the will of God. We decree and declare the will of God. I decree in the name of Jesus, your good and perfect will. Your good and perfect will. And Lord, you open our eyes to know, to see, to understand your perfect, good and perfect will. Your good and perfect will. Sabito blangwa Gabriel atendo Mukama Katonda w'eggye. Ayi Katonda omuyinza w'ebintu byonna gwoba omusumulula. Ye gwoba omuwonya Mukama. Ye gwoba omuwonya ayi Katonda w'eggye sumulula obulamu bw'omwana oyo. Muteeka mu mikono gy'Omukama. Muwonga gy'oli Katonda w'eggye. Engalo yeesumulula, engalo yeewonya. Ekome ku bulamu bwe Katonda w'ekisa. Ekome ku bulamu bwe Kabaka w'abakabaka. Babasiibule mu ddwaliro Mukama. Ng'omukono guzzeemu amaanyi. Ng'okugulu kuzzeemu amaanyi. Nkwegayiridde Katonda omulamu. We Katonda abikola. We Katonda ayinza. Asukkulumye buli kutegeera. Nsabye Kabaka w'abakabaka ekisa kyo kyeyongere mu bulamu bwaffe, kyeyongere mu magenda gaffe, kyeyongere mu onliners Mukama, kyeyongere mu watchers ayi Katonda. Buli muntu yonna gy'awatchingira mbayimusa mu mikono gyo. Mbawaayo gy'oli Katonda w'eggye. Sisinkana emmeeme zaabwe, sisinkana emitima gyabwe, ng'obabeera ng'obasobozesa mu buli nsonga na mu buli kigambo. Okuteesaako kulabisibwe, okwagalako kukolebwe, okwagalako kulungi. Your will is perfect. Your will is perfect. That's much I know that your will is perfect. Your will is good. Your will is perfect, oh God. We welcome it, oh Lord. We welcome it in Jesus' name. We welcome your will. We welcome your will in the name of Jesus. Father, we thank you for it is a good morning. Father, we bless you. We thank you for your goodness. We thank you for your mercies. We are winning in the name of Jesus. We are moving from glory to glory. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa Mukama. Erinnya lyo ligulumizibwe mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Amen. Amen. May God rich bless you. Mukama bampeere nnyo nnyini ddala omukisa. Mwebale kuyimirira, mwebale kusaba. We will continue to pray. We will continue. Katonda ng'akyatadde obusobozi ku mimwa gyaffe okwebikula. Nga Katonda akyatadde obusobozi mu mitima gyaffe okuvaamu eddoboozi erimu koowoola. We will pray. Tujja kusaba. Guno omubiri tujja gukozesa essaala paka lwe muli gusonseka mu nsonda nnya. Paka lwe muli gusuula mu kinnya ekyo ekiwanvu. Paka lwe muli kigusuulayo tujja gukozesa gukole essaala eri Katonda mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo. May God bless you. I love you so much. I love you so much in Jesus' name. Can switch off.